Gubade gukunukirizo kwero mwezi mulamba buchanga gavumenti jako yintaneti mugwanga nga yajibwako. Nga tusemberero okulonda kwa bonna okwa presidenti wa muna babaka ba parlamenti okwaliwo. Ngena kuzo mwezi kumina nyo mwezi oguwede. Kino kyayogeza Bannayuganda obwama abamu ne basala amagezi okulaba engeri gye bezza ku mutimbagano. Nga bakozesa enkola emanyiddwa nga ya VPN. Wabula oluvannyuma lw'okulangirira ebyava mu kulonda. Gavumenti yatandika okuddirizaamu okutuusa olwaleero. Bw'ezzizzaako yintaneti bino bikakasiddwa minisita w'ebyamawulire, tekinologiya n'okulunga emigwanga Judith Nabakooba mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku yafeesi ye wano mu Kampala. Nga tugenda mu kalulu buli munnayuganda andaba oba mpuliriza bingi ebyali bigenda mu maaso, okunga abantu, okutiisatiisa bingi nga bitadde ebyokwerinda by'eggwanga ne bannayuganda n'ebyammwe byonna mu matigga. Akakasiza nti ekitundu ekisinga obunene ku yintaneti kizzeeko, kyokka yo Facebook tezzeeko olw'ensonga z'ebyokwerinda ez'enjawulo nga Minisita bw'alambulula. Uganda erina amateeka gagifuga n'ebintu byeyina okugoberera. Mu mbeera eyo mujjukira bulungi ebyaliwo ne Facebook, wakati wa Facebook ne government. N'olwekyo government ng'ekyali mu kwogeraganya n'okulaba kiki ekiddiira Facebook yote naba kuggulwawo mu bujjuvu. Asaasidde abaakoseddwa olw'okuggyibwako kwa yintaneti okumala akaseera n'asaba abantu okukozesa obulungi yintaneti eno. Tugikozese mu kuteekawo emirimu, mu kunoonya amagezi oba n'okukola research okulaba biki ebiyinza okutwongerako. Bw'oba muvubuka fuba okulaba nti otunuulira biki by'oyinza okukolera ku social media ate n'ofunamu akasente. Oba n'oyamba ne bavubuka banno okulaba nga nabo baganyulwamu eyo service. Akumiza nti enteeseganya zigenda mu maaso okulaba nga abaalinako data wamu n'omusolo gwa OTT bibaddizibwa. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV.